Sigenda kwenaanya okufaananako ow'ekiwalaata anoonya akamwano oba okwenyoola nga embuzi eneesera ekisibo, mwattu nga ntambuza omumwa okufaananako oluvujjo, muliri erya nnakinnyika. Ggwe ate agambe nti ezikugwa obulungi bakulaga ndage? Nedda bataayi. Ekyamazima eyamanyira ebikuuno talinda byekokkolo. Kinanjo kyankimize kikira eryanda eddinnyeko. Kale nno bwe ntyo kyenva mbalamusaako mwenna mikwano gyaffe abatugoberera wano ku mikutu gyaffe gyonna emigattabantu okuli YouTube, Facebook, TikTok, X n'emikutu emirala. Mukoze kyamaanyi nnyo nammwe abatugoberera ku WhatsApp, naddala omulandira gw'olulimi Oluganda, Olulasangeye n'emikutu emirala kwe tutambuliza olulimi oba ensonga zaffe ez'ennono. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze mbeebazaamu ak'ensusso, tolya kya munno n'onyooma. Mwebale nnyo. Ate akutte enkofu takaayanira jjuba. Kale nze Munnabusiro Saava Bbosa Musisi Omulasangeye. Kakati olunaku olwaleero nzize ate okubagamba ebigambo, naye bw'obanga gwe mulundi gwo ogusookera eddala okujja ku YouTube wano, sooka osubscribinge, olikinge, okomentinge, osharinge. Waako munno ku mukutu gwaffe guno mugabanyizeeko naye agulabe, muzigirire naye ajje agweyungeko kubanga tusomesezaako ebintu eby'ensonga. Bino bitabo, kyenkutte kino kitabo onoŋŋamba nti ate ekitabo ekyo kyo nga tekikuva mu ngalo. Kino kiyitibwa Olulasangeye, ky'ekitabo kye nasookera ddala okuwandiika mu mwaka kyafuluma mu mwaka gwa 2021. Ky'ekitabo kye nasooka okufulumya mu mwaka ogw'2021. Kyafuluma 2021 kino. Kigule kiba kya $10,000. Kijja kukuyamba okumanya ebintu bingi nnyo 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 mu lulimi luno Oluganda n'obuwangwa obwa Buganda, okutwalira awamu. Funa Olulasangeye ate bw'onookigattako kino eky'engero kijja kukola bulungi. Waliwo n'ebitabo ebirala weebiri wano. Effumbekero ly'ebisoko, waliwo effumbekero ly'ebisoko, kino kya $30,000. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa kya $30,000, nakyo weekiri wano. Ate tulina Bassekabaka b'ensi Muwawa, nakyo kya $30,000. Bino ebitabo birungi bya $30,000 bifune. Ofune n'ekyengero kya $60,000. Kino enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba kya $60,000. Oyita ku 0784599343. Kati ensonga endeese okubagamba olwaleero, tulina muganda waffe yaŋŋambye nti musomesa, tukoze tutya oba mu Buganda muno mu buwangwa omuntu asobola atya okuyamba omwana ow'obuwala nga tamukubye naye n'amubuulirira bubuulirizi ku nsonga ey'okuba omuyonjo. Kati obuyonjo, kansooke njogera ekintu kyo. Omwana omuwala okuba omuyonjo, bigambo bino mu Buganda oba mu buwangwa si buli muntu nti abimugamba. Bimugambibwa abantu abakulu babiri abasookerwako. Ngenda kukugamba, asooka ye maama azaala omwana omuwala oyo. Owookubiri ssenga w'omuwala oyo asobola okubimugamba. Omuntu omulala awo asemberedde ye jjajja omukazi, mpozzi n'omukadde omukulu yenna ku kyalo asobola okubaako by'amugamba ku nsonga ey'obuyonjo. Ensonga y'obuyonjo, abaana bawala kintu kikulu.
Ebigambo bino y'ensonga lwaki senga abigamba omwana muwala we oba maama abigamba omwana nga tamukubye naye n'amutuuza butuuza n'amugamba nti mwana wange kaakati okuze wabula osaana weetegereze nnyo ebintu ebikufuula ow'obuvunaanyizibwa. Mu bintu ebyo nno mwe mulina obuyonjo. Amunnyonnyola n'amugamba nti weetegereza nnyo ekintu ekisinga obukulu obuyonjo obw'omubiri gwo. Omanyi obuyonjo obw'omubiri ku baana abawala kyetaagisa nnyo era tekyetaaga kugayaalirira olw'ensonga nammwe abalenzi si kugamba nti nno baana bawala bokka, n'abaana abalenzi kyetaagisa, naye olw'okuba nti ono yagambye nti twogere ku mbeera ya mwana muwala kyova olaba awo nkubawo nnyo nti omwana ono omuwala okuva ku lunaku lw'asookera ddala okuzza omukono emabega, abamu kye bayita okusoba, oba olunaku lw'asooka okukyala ebusoke, ekintu ekyo bakimugamba olw'ensonga nti abaana abawala bw'ateefaako nnyo mu biro ebyo mu mbeera nga akyaddeko ebusoke afuna ogukondwe, afuna ogusu gwe tuyita ogukondwe. Kale ng'awo obuyonjo buba bwetegerezebwa nnyo. N'olwekyo senga oba maama akimugamba yeeyonje nnyo mu budde obwo, yeefeeko nnyo mu budde obwo, ate ne mu budde obulala si kugamba nti nno lwaba akyadde ebusoke lwokka nti lwalina oba lwateekeddwa okweyonja, nedda. Ateekeddwa okwefaako bintu nga okunaaba, okwoza, buno obufuukende. Ebigambo bino ddagala omubuulira, omuzadde abuulira omwana nga tamwekwekeredde, nga tatidde, n'amutuuza n'amugamba ebigambo ebyo mu bukkakkamu obw'ekika ekya waggulu, mpola mpola, mu mukwano ogw'ekizadde, mu buwombeefu. Tamulagira, bino tebiba biragiro wabula biba byakumuyambako kubeera nga yeetegereza obuyonjo bwe ng'omuntu, kubanga ne bw'anaaba akuze oba ng'agenze mu bufumbo, obuyonjo butandikira ku ye nga ye omuntu. Obuzungu kyayita personal hygiene. Personal hygiene, olwo obuyonjo butandikira ku ye, kubanga omuntu eyeefaako era alaba n'amaka ge afaayo okulaba nti gaba mayonjo, tasobola kukolera mu kiyungu nga kiddugala, nga kikyafu, tasobola kuleka kinaabiro nga kiri awo kijjudde ebizzizi. Afaayo, oyo y'afaayo ku buyonjo nga yagambibwa ebigambo. N'olwekyo bino bigambo bye bimugambibwa, era y'engeri yokka gy'osobola okubuuliriramu omwana oyo nga tomukubye, nga tomubonerezza, naye ng'okozesa bigambo. Ntya mwana wange, zino enjala si kirungi kuzikuza. Ab'ensangi zino nno bamanyi n'okukookerako. Zino Katonda ze yabawa n'alaba nga tezimumala. Omwana omuwala okuzuutya enjala ne ziwanvuwa ne zituuka okufaanana eza nnamulimi, oba gano ge bayita amaala ga sitaani, ezo enjala omwana omuwala ozikuza, olwo kaba kabonero akalaga nti n'obuyonjo babubuusabuusa. Gw'ate aneeyonja atya ebuziba, ebwenene, ebuddolwe, kubanga mu bimugambibwa mubaamu n'okunaaba ebuddolwe, n'anaaba n'atukulira ddala bulungi. Omuzadde nga teyeekwekeredde mwana oyo akimugamba. Osalanga enjala
weeyonjanga bulungi. Enviiri ez'obubumbe ezo kata wenayogera enviiri ez'obubumbe mba sitegeeza zino nviiri ku mutwe zino, naye ze tuyita enviiri ez'obubumbe zeezo enviiri ezikwata mu bifo ebyekyama ng'eri ebunaayira oba ne mu nkwawa. Ateekeddwa okweyonja ebifo ebyo nnyo. N'amugamba ofangayo nnyo ekisiko n'okisaawa. Ekirala ofangayo nnyo ku kwoza obufuukende. Obufuukende nno saagala nkuleke, bwebwo obugoye obusookera ddala ku mibiri gy'abakyala. Abaami obwammwe buyitibwa entanyoomwa, obw'abaami buyitibwa entanyoomwa, obw'abakyala buyitibwa obufuukende. Kale omwana omuwala ebyo maama, senga, jjajja omukyala oba omukyala omukulu ku kyalo asobola okubimugamba amutuuza. Kale eyo y'engeri, tewaliiwo ngeri ndala gye tusobola kumubuulirira oba okumugamba, naye ekigambo kyonna kyonna eky'ensonga nga kiyitimusa oba kitumbula enkola yonna ey'obuyonjo obw'omwana oyo bakimugamba. Kale vidiyo eno ngikoze ku lwa mukwano gwaffe amannya nga sirikidde, naye yansabye mukolere vidiyo eno. Naawe omuzadde giweerezeeko omwana, mubuulirire ku nsonga eno nkulu. Abazadde abamu batya n'okubyogera, batya okubibuulira abaana. Kale kankomeko awo. Kino kye kitundu ekisooka. Tujja kufunayo obudde tubawe ekitundu ekyokubiri, naye mu kitundu ekyokubiri tujja kugattamu n'omwana omulenzi. Mwebale nnyo, mwebayire ddala. Yeetaaga bino ebitabo funa. Essimu eri 0781599343 okwo kwokka.